Bannakibiina kya NRM okuva e Makindye bakedde kugumba ku kitebe kyabwe ekya ddondo nga bakutte ebipande okulaga obutali bumativu eri Ssentebe wa Makindye owa NRM Ssentebe Lukyamuzi. Bano baliwo n'ebipande ebiraga nga Ssentebe waabwe bamuggyemu obwesige ne bakikwasa Helen Nabwedemi akulanga omuwandiisi ku kitebe kya NRM era nga baddeko ne Pulezidenti Kupi nga Ssentebe w'ekibiina ne Ssaabawandiisi Justine Kasujja Lumumba. Bakulembeddwamu era mbaka Makindye East John Simu Rashid Biruma bakansala bayitamu n'abago ku ssaabakulembeze ku mitendera emirala n'olwekyo tusaba ebintu by'e Makindye babiggyemu emikono. Bategeeza nti abadde Ssentebe wa Bukyamuzi yali asente pulezidenti ze baba okunoonya akalulu alemereddwa okutuuza enkiiko n'okulaga ensasanya ensimbi ez'ekibiina. Okalulu kaatukuba nga abayina aremu yetulowooza ati chairpersoni waffe owa NRM ku Lukyamuzi agenda kudda wansi atubuuze kiki kye tukoze. Era tusaanidde kumbaumba tutya bannaffe era tubaagazizza tutya pate naye takubanga wadde olukiiko okutunyonnyola kiki kye tusaanidde kukola nga tukimanyi nti tuzze wansi tukoze mobilizationi yonna naye nga tubulwamu omuntu ow'okuntikko. Ssentebe Lukyamuzi atafaayo okulaba nti ateekawo empenda bannaffe baleme okuwangulwa ne bawangulwa nga tulaba. Si lwakuba tetwalina maanyi mu Kampala naye bannaffe baatulyamu olukwe. Bongeddeko nti yabalyako ne keeki Pulezidenti Museveni yawabanga bo aba NRM e Makindye. Batuwa keeki n'agirya. Bagamba nti olwo Jamila Navuga abadde akulanga administrator n'akulanga ebyamawulire kasi mwa emisibwe nabo bagobye olw'enkola yaabwe ey'emirimu embi. Wakwekobaana n'ab'opozisoni okulwanyisa bakandidaeti baani bajje mu disciplinary committee eno ebatuuze anaasobola okwenenya n'agamba nti ndi sore n'akiteeka mu buwandiike tujja muddiramu ekibiina kyongera okuzimba. Bwetuukiridde Ssentebe Lukyamuzi Hussein Bamulumirizza ategeeza nti tebalina buyinza bumugoba okujja ngu bayise makubwa matuufu agalambikiddwa ekibiina. Disciplinary committee yokka gye balina okuwandiikira nensaba nennyonnyoleko olwo bayinza okwogera ku nguba naye kati bye baliko bali ku byabwe that is narrow and devoid nobody alina powers okugoba chairman ng'agoba emmese mu nju. Ate Ssentebe wa NRM Makindye East Yasin Omar ategeeza nti bano bakyamu era nga beetaaga kugalirwa kuba tebamutegeezezzaako. Mu area yange teri muntu yantegeeza era ebyo meeting badde mu bukyamu. Ebyo ebiriddwa nga n'abawagizi ba Kamyu Musoke eyagoba mu Palamenti ng'omubaka wa National Municipality bakukuluma obutaweebwa mukisa okulungamya ensonga zaabwe mu kkooti nga tannagobwayo. Abalonzi b'e Nansala kwajogebwa eddembe ly'abalonzi b'e Nansala lyalinnyiriddwa ate ne kkooti ekitiibwa kyayo yatandise okukolaki okukivumaganya. Tuvumirira ne ssekuvumirira yenna ensalawo y'omulamuzi Vincent Okwanga. Mu nsala ku musango gwa Wakayima ku lunaku lwe bagusala wali olowooza nti pulezidenti gwe bagenda okusalira omusango ku security eyali awo kwolwo olunaku. Okwogera bino abadde ku kitebe Nansana nga bagamba nti kkooti yabayisamu amaaso nga babalonze kuba n'okusalawo n'okulangirira Robert Ssebunya kuba kubaggyako obuyinza bwobwe nga ate bandizeemu okulonda obupya. Twagala eddembe lyaffe ery'okulaba nti tulonda omukulembeze agenda okuba mu Paalamenti ngalondeddwa ngaera ayise mu mikono gyaffe. Joseph Innocent Senfuma ne batuusa abo bakusekedde gule ino ku Bukedde TV.